Oruchiko rutuziddwe kansanga kibati mu kigundu zone lubaddemu ebbugumu era nga lubadde lwetoolera ku nsonga eziwerako omuli ebyokwerinda, enkulaakulana, ebyenjigiriza, ebyobulamu bye batuuseeko mu mwaka oguwedde ne bwe bategateko okukola omwaka guno 2015. Abavubuka bajjumbidde ekibiina ekyo kisobola okukiba memba 30 era nga kyajjula. Olukiiko lwetabiddwamu omubaka wa Paalamenti w'ekitundu kino John Simbwa, atwala poliisi e Kabagala Bernard Mugerwa, bakansala, abakulembeze n'abatuuze bangi ddala. Zino essente zaatuwadde tuyinza okuggyamu obugagga n'emmotoka ne buli kimu kyonna kye tweta. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekitundu kino Roman Sserugge basindidde ababatwala ennaku omuli ne KCCA okubayisa obubi nga babasengula mu bifo mwe bakolera. Kakati tebamanyi kyakukola nga bantu bangi kati tebakyalina mirimu. Abamu bategeezezza Mugerwa ng'abaserikale ba poliisi y'e Kabagala bwe basoose okubalyako enguzi ng'ate bo bamanyi nti akakalu ka poliisi kaba ka bwereere. Nkusaba olungamye poliisi yaffe yawa y'e Kansala, bondi tekola ki? Egiiyo tugimanyi, naye ekibuuzo kiri nti Sserugge, tukukutte otambula ku ssaawa 3 ng'onywedde ku mwenge, olina mumeka? Ye omubaka wa Paalamenti John Simbwa agumiza abatuuze nga bwakyo agenda mu maaso n'okubalwanirira kubanga kino kye kyamulonza. Waliwo abawujja obunyama olw'okuba bo babbye ne bakwekerera bamubuulira ekirala, nange nina omubuulira eky'abantu kye bakola ki. Kyekyo lwaki namuwandiikira ebbaluwa ya miko 20 ne mugamba kirisigala ku bwino nti Simbwa yakola ki, ne mubuulira ebizibu ebiriwo mu kitundu ky'ekiikira. Owa poliisi Mugerwa asabye abatuuze okwongera okukolagana ne poliisi mu buli kimu era neyeyama okumalawo buli bw'enguzi mu bapoliisi bye bamubuulidde. Naiba wayingira ssaawa mmeka akola ki security yammwe, ffe twakuwera security enkafu abatuuze. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde gulire lino ku Lwabukedde TV.